量的两百七。你爸爸问你几辆，咱们一起。满意，送给咱飞机。那给咱哥那几个呢？那也送给那些姑。你这苦啥把的安的？一般个店。I'm going to go to the house.Osasula di. Ah, joga na. Tonzi mukaza te tontobia. Osasula di. Mukaza kuza. Tontobia. Ah ah. Dila. Osasula di. Osasula di. Mutabani. Osasula di. Hey. Gambi, kumbe, kumbe, no. Don't be yoga. Kuma. Asante yako mbako. Grave. Sigenda bawo. Bawo. Sigenda bawo.Back, back, Ulipunzi, katibia ozambu ya sika, ugeenda kakasa. Mugeenda kakasa, nina nyili nyumbe. Togeenda jisura mze mbudi da. Kwasa rumenye rumenye. Olevi katomu manyi. Ah, rumenye. Oja telera, akakakuja, kajia kuka. Saga, nama gambi kuna. Ulimuka mpani kwa kambu walida. Namu kumenye. Dozo manyi nyumbe ugo wa jizimba. Nama jizimba ba jireka wo. Yalabu zene kuranda. Kubulira amazima sina mani gagenda ku mulimu nekozeeko byonna nabe epulya sina amwadde twani gamba kimudde wabimanyira ah nabimanya ne sina obezimanyi naye gwe jo omukazi wamulabye nga zino omusirikale eyabadde muleya gabali gamba nti wani nyumba tugenda kuvaawo Eri nyumba yawe, era tuwela likirida, ngeenda kuba jao. Gwetu wabida abia, bata ingabia nera likiriza, peleza achimanyi yuko. Nze, nina gwena labio chituwa. Nye sabi wa denyo, kari sabi wa denyo fokasti kubio, gasisu ubidanti uva bidiwe bitio. Mkugambi. Sabi wa denyo kari bido ozo. Omusajja abadde muleya naye ng'omusajja mukambwe ennyo n'amukakasa nga nze mbalaba mu ddinisa tibagenda kuvaawo gwe toweeraliikirira era mama Dalton n'aba mugumu nnyo ennyo era mugumu mugumu anti kakati mulamu nzondaba nze we natuuka nasigala kulaba bulabi buli kimu twogedde ne Perezi boogedde naye kati we twatuuka twamwenenya Mirundi mingi gye tumugambye ku nsonga z'omukazi oyo nenga buli tunakwa tugamba mu bindekere. Kati omuntu waba akugamba ekintu ekityo buli ssaawa otuuka n'omwenenya oyinza okubanga ye ayina kye yeesigalizaayo. Tayina omukazi mumalirivu. Tayina. Neebuuza mulamu gwe wabeerawo naye mwalinga temukola. Tayina tugenda kuvaawo. Mu bindekere yafuuka mu bindekere kati nze we natuuka nasigala kulaba bulabi buli kimu. Simanyi ki kyalowooza. Ne Perez, ama kwa mkazi ya gamuzimbi ya yazimba wa Uganda. Ne kakati.
Namukedde okwewunika kiki? Munnange, olwani ensonga eziriwo. Nga tetukuyise bbali katugambe kiriwo. Kati kiri eri gwe okutwala ekituufu oba ki ekikyamu. W'otabadde tubadde mu bunkenke obw'amaanyi. Omukazi Mama Dawton yatutadde mu mbeera enzibu ennyo, yaleese wano simanya bafande, ebipapula awera, wagenda otufulumya wano, ennyumba egenda, embeera w'etyo. Ate nga mumalirivu. Nga mumalirivu nnyo ate nga mukambwe ennyo kitabangawo. Va mu bino ebya bulijjo byasaagasaaga ne tumulekera awo w'etutyo. Kuno yabadde serious nnyo. Ensonga z'abajeno muzikiri bajeno. Tegeregana bulungi. Ery'ekkazi eritamanyi na bwe bagula taffaali. Ongambo tia agamba nti ajja bafulumya bafulumyawo. Bwe nali nkuleta wano nagamba konti eno enju ya mukazi. Kati tuba onyumyaki. Nedda ogaka fo mukazi bwayo n'okubanga omuwe. Ate kati baba, diwe wali oyimiridde. N'ogamba nti nanyo mbifuluma enju yange. Okujjako yo gamba perezi fuluma ne famire ze. Ebyo bifaanagana nga bano b'osanga akapande ku nju. Nze sijja kukola bintu by'abalala bye bakola eby'ekisiru. Gwe wali gwe bw'osanga ploti ngeriko akagambo nti this land is not for sale oba enju kikuwa kifaananyi ki awali omukka tiwakola ki kitegeeza ono w'ateredde wakapande waliwo gugula na kuki ku ttaka eryo oba ku nju eyo nze nannyini kiki ekinkaanya ne kazi nga mweri bagamba nju yaalyo nga mmanyi yange lwaki mbanjogera naye ebigambo ebingi naye ng'omukazi mumalire mukulopeeza oba weekaza bwekaza anti kati baaba olaba ye kyaliko ayinza n'okubanga naye amazima agamanyi okitegeera nga naye amanyi ali bintu bya mukazi naye ng'akanya tugumya tutuuza katebe kati awo simanyi kiddako naye kakiri eri gwe kati kiri eri mmwe kyenjo bagamba nti ensonga z'abajeno nga bwe ntandise zekere ki jeno mmwe mbasuubira kukola kintu eki n'emboozi ze mbasuubiramu okuva olwaleero saagala kuddayo kuwulira muntu akisiinyaako ekyepuloti yena ekyennyumba eno munyumye emboozi ezigwa mu katikole yammwe omuwumbo gw'emmere gugendako obuwuwo bumeka mwefumitize ku ebyo ntegera bakyegamba tosobola wadde okugula ettaffaali erimu tomanyi na bwe baliramuza onyumya mboozi zanju muba munyumyaki eyo emboozi njigo byesaagala kuddamu giwulira tewefumitiza ku kyotasobola tegera kyegamba kyombabuulite waliwo ekigenda maaso yekazabuukazi ajja nakutambula lumu pereza atuviira tuleke tuli mu kwegeyamu n'emugole nga tetuli ku kintu kirala wabula ensonga zino ezibaddewo omukazi ono Mama Dawton simanyi ndaba ng'ali serious nnyo nze baba mpulira nga nfunye okutya muli yawaze nnyo amaanyi yalaze mangi ate alaga obuvumu obw'ekika ekya waggulu kiki kyo ate ebyo nga biri bbali mwanyinaffe alaga ng'ayogeza lugumugumu pereezi ndabikanga ntandise okulaba nga ekituufu naye akimanyi nitusanga ekikazi kyekinyini wano ebya ddala naye nga yeekaza bwekaza atugumya kwe kutya kwe nnyina baaba gwe tulaba embeera eriwo bibeeko ebyo bava mu kweraliikirira kati kankubuulire ekyo ekikazi tewali kintu kyonna kiraga nti kiyinawo wano ekintu kyakyo kati ayinza okuba olw'okubanga nti okiraba kikazi kikulu kati kiyinza okuba olw'okuba kyafuna buno budoola 10 nga ne kibusindikira pereezi nga kimwegulako akyagale ne kirowooza mbu olwo kimuwadde nnyo kijja kubanjizaako amaka
naye nga budola kikumi nawe bale bwe sisobola nakulya lunaku ne bumala buba buli mu akantu kati ezo ziba sente ziba sobolo zimbaga na amaka ebipapula bya inoloza ali mukwejalabya ebi ebipapula babimala bulijjo oba okitegeera tebiina makulu naawe tebikutiisa webuuze wakwatira omwana we n'amufulumya wano buli kimu ekikye kyonna yakikukumbya akifulumiza ggoloza ki ekiddako baaba naye gwe mundaba nga ali mu ngero temukiwadde focus naye temugenda kiraba nti kitunyiga adayen otya buti kati gwe ekyokufuluma kwe n'omwana we walemeddwa okukizuula nti kati awo yatuwadde eggaabu ekyo yatuyambye kati awo ate ffe twayongedde kwegazanya kwongera kugaziwa tuba tukiwonye kiba kifulumye nga kigenze kigenze oba okitegeera kibadde kyatufuukira ekizibu olwo kigenze kinadda kitya bino byatiisatiisa mbusimanya DPC osi kati poliisi poliisi awo waliwo asobola okujanano na perezi waliwo asobola okukwata ku perezi osi osi wa poliisi yenyini nyini nfanfe wa perezi nnyo nnyo kati ayinza okujja n'amukwatako oba namuga nti fulume ennyumba DPC bwe baazirunda ne perezi omaze ebbanga lyonna ng'obalaba bali aba babiri kati ki ekiyinza okubawula mbuka n'akayumba na biki byekigenda kizunga nakyo mu bisobola okwawula DPC ne perezi kati olowooza yagenze ku poliisi era omusango gumusinge nga ye talinaako kwakijja talina kwavira tosuubira nti alinawo engeri yonna gy'ayinza okuwangula ekintu kino olowooza akozesa buvumuvumu talina wenkugambira nti osi bwaba nfanfe wa perezi ekikazi kiba kiyingirawo kitya ne kimulemesa kati ate gwe olina ky'otategeera linnago olina ky'otategeera laavu teyeetaagisa mundu maama sharomu kye yali alina okukola eri perezi yali alina kulaga bulazi perezi laavu si byamaanyi nti mundu nedda nga singa yali wa mundu abo bonna abakazi singa yabafulumya tekitegeeza nti ne perezi olw'okuba abeera n'abanene nti ajja kusinga omusango wegaba mateeka baaba nze nedda Fakara imirira wa imirira siwa pata leta ne gari gaulira leta gari leta ne gari yangu esi wa leta kufa magari mio leta ikoka mio leta mio gani ya jikuwadi zamu ndi kula bako ulide kacho kuya mpita bya kresi wa siwa zakavu gabu zama wenyabo waloza chicha chok sharon yangu waza chicha chok Omwana teo, omwana inake ya kwaja kukuga kakari. Oku vadingo fayo. Sawa mekaza ino kukuga. Avele mubitaba, wana wanabali mubitaba sawa zuma. Zambia chitaweta chimayenta ino kusoma. Leta. Ene gali si yamu. Nyabo, wetereze. Ya Dalton. Wetereze. Nomulaba nongabi kule mimua. Na vevenga mwene gali ya Dalton. Oku vadingo fakudalu. Ngambye leta. Ngambye. Mwene nagale kana. Wetegele mwenoje. Kasa fetu kwenye kuzala hapa. Kuzala mbuka uonga mbuka. Chitake kwa kwenye kuzala. Yee, zala. Bebe si. Kwenye kuzala hapa yu. Aleta umano ya imbono. Inabira kusome. Bakame chitake tachima ita inabira kusome. Aleta umano ya imbono. Wafayo, wafayo. Vichichichi. Chofayo. Mama dato umuitotia. Umuitotia kumufako. Chitwe sari chichoto chikuatanga. Kwa cheka nga wichibade. Chitwale nti tonazala, tonazala, wonozala, ajja kuvuga kati bebi wange yavuga. Kati kwa mtu mgea na mwono na yonone ya. Kwa leri. Ogwana kuwala, kweguli kumagali. Bebi vuga, vuga. Nela siku nenya. Nwane na wakila. Kwa lomu kuru, gasia. Wama bebi vuga, yambu kakomao. Chempi chide. Gwori wanja uro kubana. Omanyi mu bantu munsi betusinka no bako omuntu oyagala. Wachi. Nakwagala. Nyo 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 nyo.
Ate ndabo ufuyo ugena maso wa wajia tofuku ndio mdembe. Necha mangani no chigamba. Nina mwendoza. Na yukuja. Wanungu beko ate wengongira. Nti kuchitufu sagara uchogere chibeche ama cho. Wanungenda kutunda wa muna kuto. Nabe nja gara chiba kusebu kosa. Nja tibati gede. Ninawo nawe ate gwensuuta gwembuulira ebyama byange. Nsaba osooka oba ogendeko eka ofuna ono bakutwala bankutwale so nga bwe tuyiya ekiddako. Ago si mawulire malungi naye obuvuyo bwano nali nabulaba dda. Ng'omuntu tolinayo weetaayiza abantu bangi baani baani kuganga ekika kyonna kiri wano. Na ye mabega kao ni naka ntuke na plani nganga njagala nka kuitire mu nali njagala kuddayo kucheyo hey. Ngajewero eh nganjaga kuddayo kola naye nali sinaba kwagala kuddayo kwa ngangamba ati bwoba tonnagenda kiba kitagane wantu osinzide ngo ira munno we bali Choba mwagalwa wongoyo oba makanga ago eraje kitufu kubanga okolango kalide bulungi ngabati munange jyali bisoro kutachi kubabe chikabi bano bamanyo okulya sente za fenowereza ngabali nayo omuntu wakwagala kizibu okulira akasente ko hatola banyamba bantu nga sina nyo bwe muita no muzimbi ano okola chi pandi abankwasize properties zabwe so nsoro Boweza sente nsolo kubako byenkola ebitukulakulanya fembiriri ate n'omukwano kuongera okugundira nti tuli wamu kirungi kiba kituyamba nti omanya nti lyo sindika sente wali akola ki wali azikwata ata atayinza zi asinza zili ate obala ebintu bingi nti sente ezo ziba zigize zize Chupa tuwe kulakula njibitu bingi debiyo na sanga uwa ni kubawundi. Kaya tewe chino mbaa nkula chafu. Ila atula bo zimbida gota manyo rozo goya gala. So, webange ndo oze kulimu. Nya kusaba. Bobo ya gade. Ofuno mtu wabago itakunone. Bobo ya gade nkutuwa arena vichi. Una kuntono ngenda kutunda wano. Papa sina gwembulira sina gwendekero ugambe. Ah sina gwensobola gamba wabula. Nze kangende ja singo be kubinzizayo. Exactly. Aye bila tujja kuogera akasente nja uwereza. Ncho kulacho. Kukolera bingi. Omanya nti kikola ki? Change nao. Yeah, echo. Mwana alijja mu oluvanyuma. Amanya neddoboozi nze isima kya usimu birubiri mu maaso kojja wabanku bakyeyo. Nga kojja mbayamba mu nsonga nga zino katugambe nti nno oli eyo yagala gendako naawe emitala w'amayanja okwenogera ku nsimbi naye ng'onoonyezza kampuni entuufu ekubuze bakupezeepeze jangu kojja nja kukuyamba oyagala genda mawanga nga gano Saudi Arabia Dubai kata ntuukirira nja kubanga nkukolerako bulungi otambulire mu budde jangu tukulage nkulage kampuni eziri genuine jangu nkulage kampuni eziri registered zinasobola okuyamba Niwo bango genze ngofunye obuzibu isobola okukubeererawo. Naawe ali eyo nga oyagala passport within 3 days yango ntukire nja kuyamba nga oyagala okutambulira mu budde. Naawe omulala ali eyo nga wafuluma eggwanga naye nga oli mu kiyumba ky'Omuwarabu toyina buyambi akutulugunya. Kampuni tefaayo ntukirira. Ofisi zaffe ziri Kawempe Lugoba along Katoke Road tujja kubanga tukukolerako bulungi nnyo. Esimu zange abali e Uganda eri 0751 784385 ya kukuyamba jangu tukulire kola ku research tujja kulabanga tusobola okukuyamba mu buzibu bwonna bwonna bw'oba oyagadde sigadde ndi kojja omwe isima kya usimu biri mu maaso.